Abalunga miyabu kumikolo wansiwe chibine chibataba Chi abogezibu kumikolo United Association Nga bakule meduwa musentebu wawe isi makajia Olwalero bachise mbuga nebagule mijozi chikumi Mukawefubo kudukilo mlanga kwa Ssaabasajja Kabaka Nga baduke misinde jinava mwesimbi Ezo kulwanyisa na okera wakauka kamu Kenenya Nzikirizamu kama wange Emijozi jino jiba kwa sidua minister abavubuka Emiza nyono kwe umuzambu wakabako wechitiwa Henry Ssekabembe Kiberu Kumbuge nkulwe yobu wakabaka Abalunga miyabu emikolo tugende tutabale mukungo buganda bonna ku mikolo yona yona jemuli baje bagule mijozi jino minister Ssekabembe mukogera ko jibali abasabye okutalaga abantu bakabaka nga baba agaliso okujumbira eminimu gyobwa kabaka kubanga boba kunganya abantu banje atenga baba uliriramo tutabale olutabalo olutunde emijozi jino emitwalo munana mu mikolo jemugenda abantu mbategeze ngabwe bakuliza bulijjo tugenda kuva mukwesa asira mukwe kubagiza mukwe tongoza akembera nine ekintu kyenkoye tibya buganda webiti ebya buganda webiti ni yabagamba Ekitiibwa Ssekabembe ategeeza nti abantu ba Buganda bateekeddwa okulafuba n'okuzza Buganda ku ntikko bwatyo n'akoowoola abantu bonna gye bali okugula emijozi mbifo ebyateekebwawo beenyigire mu misinde. N'olwekyo gula omujozi gwo basimo ne banyabo gukozese ku lunaku luli gwe gula guteeketeeke sirika tuvudde mu muggalo tulina okulaga nti tubadde mu muggalo nga tulina ennyonta y'okuyingira olubiri olwo katuva mbantu ebibiri. Wagalo be mitwalo munana obemeka obetaano nabanabera masaza tugameti yes sentebe wabogezibwa ku mikolo isi makajja ategezeza nti kibaka katako okudukirira omulanga gwa Ssaabasajja era ne yeeyama nti bakwongera okugondera enteekateeka zonna ez'obwakabaka n'okuzaagazisa abalala buli mwaka obwakabaka buluna avaayo ne buleetwa omulamwa nga kuno bwe bwaguleeta nti tuli mu kulwanyisa mukenenya nawonkera wa mukenenya Fenga barungamya by'emikolo fetu jjo kutandikirwangako tubere mabega wamwe ensonga eno tujitekemu amaanyi etambulengera kutuza tujikola. Onako odabogezibwa ku mikolo wansi w'ekibiina kyabwe bali mu 1225 okubunyisa enjiri mu bantu y'okugula emijozi nti eno y'emu ku ngeri gye bayinza okuddizaamu obwakabaka. Nkunga aboogezi bonna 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 abali eyo nti omulimu guno bagutukwasizza n'abalina emikolo okutandika n'enkya tugukole. Na amaanyi gonna. Emijozi gy'emisinde gya Kabaka gitondibwa mu bifo eby'enjawulo omuli wano ku Masengere, mu Bulange, ku masundiro g'amafuta agatali gamu n'ebifo ebirala. Era emisinde gino gyakubeeranga ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja. Era Ssaabasajja Kabaka yasiima okugisimbula ku ssaawa emu yennyini ey'okumakya. Ronald Kitanda, BBS Terefayina, ageesigika.